Muli mutya mwena abali ku Uganda Life kwa tusubemule bulungi nnyo obulamu bugamba ki ebintu bizibu era ebintu byewuunyisa omukulu Ashiba Kato yasobodde okubanga yanirizibwa mu NRM team NRM camp gye yatumye the winning team era mwana mulenzi ono yagudde mbya sava agafutuka eyo gali nti omukulu ono musunguwavu kyekisooka kya byonna si mwetegefu kwetondera bebe cool oluvannyuma kubanga yamaze okubanga anirizibwa family eya NRM buli omu kubanga amukulisa webali kutwengwako tukwaniriza ne bebe of course yakoze ekitunga ekiri honorably nayaniriza omukulu ono amanyikiddwa nga Ashiba Kato ogenda okujoininga team ya NRM Ashiba genda atugaa ne bamugabuuza ekibuuzo nti wetonze kale wetondedde omukulembeze w'eggwanga wetondedde ebbaram kuyita fade ennaku zino osobola okwetondera ku bebe cool nti nze Ashiba gani nondele bebe cool sisobola mwetondera yatubuza nti who is bebe cool I think he is a mere supporter in NRM just like me we all serve one master I can't apologize to him for whatsoever reason nengamba Ashiba gamala soko gaveko ebyokoza mbyo can't apologize for bebe cool ate chikola makuru okwetonda kintu kya magezi nnyo nga bw'okiwulira jjukira ono ne bwe yabeeranga akyali mu people power yabeeranga akolokota bebe kulu enkya n'eggulo sebe eno gyozze bano babebe be baakusooka ogwo obanga oli muzzukulu w'emakumi asatu bebe kulu ye muzzukulu asooka ensi gw'emanyi muzzukulu wa Museveni akulembedde so sense nti muli mu nkambi y'emu bad blood mugigyewo okyali muto bano abasajja aludde 16 years ezisemaga nga awagira president Museveni then gwate wakamwagira tonade kuweza emyaka ebiri ngawagiro n'omyezi esatu na official okubanga omuwagira tonaweza de weeks ebiri atoli mukuteekawo matanta nedda sevu tekijja kola if you need to respect this guy I'm respecting because beba n'abantu bogenda okukola nabo you will need him at a point he will also need you okusobola okubanga maybe ekibiina kya NRM kiwangula so eno gyozze teri manyanga nakolerewo fujjo okujjako gy'obadde gy'oyinza okubanga gy'olikolera ne bad blood omukulu ono ngovude ku byokubanga yaganye okwetondera bebe cool yasobodde okubanga afuna ebyakabi agali mu nkambi kagambye okubanga omukulu yasasuliddwa ennyumba myaka ebiri sadize ye muyenga n'ateekebwako n'abamagye be bakuuma awakaawe omukulu ono byabadde agenda esennyange okutwalira abekyala emmere mutabani first son gye yamwadde jeno muhozi oguno omukulu oyo ye meja jeno ya muhozi yawadde Ashiba okutwala Masaka yagende mu patrol mugana wange patrol nga zezimu kulembede atwale mere gyagabidde abesennyange omukulu ono gwoda bamukoledde office mabega wa parliament yao wali office ekwasaganya ku nsonga za NRM ebikwatagana ne bya social media za NRM ne za president Kaguta Museveni byonna kati omu kwabiri mu mitambo ye ne Ray superstar bazo okwanga ofuna ne laptops eza Lenovo wabenga bakupa ekintu atulabe blogging wegenda okunyoka anyway abalugera bagamba if you fail to win them join them ono kyasobodde okubanga akola agenza okulanga tasobola kuwangula NRM koye bannange kanjoininga aba winning team era kati abayita winning team kyekyo awo bwatyo bwali muganda wange kikuba ekintu kyo nga bwakiyingidde fuba okula nti ojjamu ng'obudde bukyali ate olumu kujjusa gye bujjako eyo.